Nalina olubuto lwa wiikisi 23 ekiro ky'ogwomunaana ekyo ekyali eky'entiisa. Omubiri gwange gwonna gwali gunnuma nga n'omwoyo gwange gujjudde ennyinke n'obusungu. Nali nakaabye ekiro kyonna ne nkoowa. Natandika okulumizibwa ebisa era Rumi ye yanzirusa mu ddwaliro eryali lituli okumpi. Daniela, omutima gw'omwana ono nga tegukuba. Naye olina okusindika osobole okussuuka amangu, dokita bw'atyo bwe yaŋŋamba. Mbakakasa omwana ye namusindika. Yali wa bulenzi era yazaalibwa mulamu. Ekyo kyakkakkanyamukko Rumi, naye nze byali byampeddeko dda. Ng'era ndi awo bubeezi. Muli munda mu nze nali nkimanyi nti omwana wange tagenda kuwonawo. Yali mutono nnyo. Yaddusibwa mu ddwaliro e Kololo era oluvannyuma nange ne mbasangayo. Dokita Ikke yaŋŋamba ŋŋende eka mpumulemu kubanga nali sirinawo kye nsobola kuyamba mu ddwaliro. Nadda ewaka era ne neebaka bulungi nno. Omubiri gwange gwali mukoowu ku bintu byonna byonna ebyali bibaddewo ebyanviirako okuvaamu olubuto nga terunnatuuka era ebyali byansuziza nga nkaaba. Bwe nzuukuka nakizuula nti dokita yali ankubiddeko era namanya nti omwana wange agenze kubeera na Mukama. Namanya nti eggulu lifunye malayika. Sibalwiseeyo omwana wange yazikibwa Mutungo kuba nnazaala wange teyalina bigambo biwoomu bwe yategeezebwa ekyali kituuseewo. Taata wange yakwata omubiri gw'omwana wange n'agutwala e Mutungo gye gwasula era omwana ne tumuziika enkeera. Ako nno ke kafaananyi abalenzi jjuuzi lwe babadde e Kampala bayitayoko okulaba ku munnaabwe. Ebyo nno bye bigambo bya Daniella Atim eyali mukyala muyimbi Jose Chameleone by'awandiise mu post gy'akoze olwaleero.